Owa ya gwalieyo. Oyagala Uganda empya. Okoyo okunyizibwa mu ggwanga lyo. Kyewayagaliza embazi kibuyaga asudde. Okoyo okulaba abantu abagobwa ku ttaka nga gavumenti etunula. Nga Lusanja, Kasanda, West Nile, Luwero, Kayunga, Mubende, Hoima, n'ebitundu ebirala. Okoyo okulaba abantu abagwa mu nnyanja olw'abalwanyisa envuba embi okukozesa eryanya erisukiridde. Okoye okulaba nga Uganda efuuka amatongo olw'abatema ebibira okweyongera nga nema ne gavumenti batunula ng'ate babiwa abagwira. Okoye okulaba abakyala abafa nga bazaala n'abaana olw'obutabeerawo bikozesebwa mu malwaliro bimala ng'ate tuwa omusolo muyitirivu. Okoye okugenda mu malwaliro ga gavumenti nga teri ddagala ate nga tuwa omusolo omuyitirivu eddagala ne tuligula mu malwaliro. Abasomesa, mukoye obusente obutono bwe mufuna kyokka nga mulina families mulina abaana beetaaga okusoma. Ensaasaanya y'omusolo etandika okulumirirwa nga ba MP abangi, ba minister abatamanyi kye bakola, ba advisor abatawagira nko kigambo. Entambula y'abakungu ba gavumenti etaliiko kkomo. Abasawo abatafuna ssente mu budde ne beekalakaasa ekiviirako abantu okufiira obulamu bwabwe. Enguudo embi nga kubiri Bombo Road, Mpeerere Buwambo Road n'endala kyokka nga tuli mu kukola nguudo kkongo. Abaserikale okufuna obusente obutono ne batabaako kwekulaakulanya n'okutumalirako obusungu. Abasirikale okusula mu nnyumba embi ezimezeeko n'omuddo, okwenyigira mu mize emibi ng'obubbi n'okubulankanya emisango olw'obusente obutono bwe bafuna. Okugula amasannyalaze obuwanana mu ggwanga eryaffe nga gye tugatunda bagagula layisi. Ebyennyanja okubiryako amagumba ng'abatayagala miwula. Abalimi n'abalunzi ebintu byammwe okugwa akatale ng'abateerawo be mulina okuguza ebintu byammwe ne babaddondola ng'abalimi b'ebikajjo, abalunzi b'ente, amata gammwe, ab'ennuuni, abavanira, abaamani bag'ente ekireese obwavu mu ggwanga. Obwavu obuyitiridde n'ebbula ly'emirimu ebitumazeeko emirembe. Okoye pulezidenti yeeyagaliza yekka ng'asayininga amateeka agamugasa yekka agafa agatugasa nga tagafaako ng'erya minimum wage. Okoye okuzanyisa abalya ssente z'omuwi w'omusolo nga buli kiseera akyogerako bwogezi ne basigala nga bayinayina nga eza kyogamu, eza temangalo, eza NSSF, eza ebidibe kalamoja. Obutabawo life insurance, wafiirwako omuntu omu accident, tomanyi ky'olifa. Ne batuggyamu ensigo n'emitima ku bwereere ne tuleka abantu baffe nga babonaabona. Ensi obutabeera mu demokulasiya ng'okutulugunya ab'oludda oluvuganya gavumenti, okutta abawagizi b'oludda oluvuganya gavumenti, okukendeeza amanyi g'opozishoni weeri okugeza mu Kampala okulonda ba directors, okulonda ba minisita ba Kampala abaggwerako ssente z'omuwi w'omusolo okusobola okukendeeza amanyi g'oludda oluvuganya gavumenti. Lord Mayor n'asigala nga talina byakkola. Kale ne bw'oba wa NRM, teeka ku minzaani olabe wadde muzeeyi yaleeta eddembe naye ebibi n'ebirungi biriwo ebisinga obungi. Muve ku bano muzeeyi neera neera nga basula mu mbiri, emmotoka zibakozesa n'amafuta, ssente za miwa musolo, nga mmwe be basaba akalulu mugobwa ku ttaka, mulya bubi, bwe basaba balya miwula gya byennyanja. Ku lw'ebyo waggulu bye mbagambye, londa Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ku lwa Uganda empya.